Muy buenas tardes o buenas noches, amables amigos y hermanos presentes. Es para mí un aboruganda, emikwano, abali wano, mukisa gwa amaanyi erinze okubeera ono nammwe olwaleero okugabana nammwe ku kigambo kya Katonda n'entegeka ye n'okulaba we tuli kati era n'okwetegeka kukwaniriza emikisa egy'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo nga bwe yagisuubiza. Era olwaleero tujja kubeera n'essomo okuva okwakabonero ak'omusanvu n'olwekyo katusome mu kitabo ky'okuva nate mu kubikulirwa mu kuva katusome mu ssuula ey'okusatu katusome essuula ey'okusatu olunyiriri olusooka mu kuva ekigamba nti awo Musa yali ng'asumba ekisibo kya Esero mukodomi we kabona we Midiyani n'atwala ekisibo ennyuma w'eddungu n'atuuka ku lusozi lwa Katonda Kolebu. Malayika wa Mukama n'amulabikira mu lulimi lw'omuliro okuva wakati w'ekisaka n'atunulira, laba ekisaka ekyo nekyaka omuliro, ekisaka nekitasirira. Musa n'ayogera nti, enokolobye, kaakati ndabe ekigambo kino ekikulu, ekisaka kikivudde kirema okusirira. Mukama bwe yalabanga yeekolobeza okulaba Katonda n'amuyita ng'ayimirira wakati ng'ayima wakati w'ekisaka n'ayogera nti Musa, Musa, n'ayita banti nze nzuuno n'ayogera nti tosembera wano jjamu engatto zo mu bigere byo kubanga ekifo ky'oyimiriddemu yensi entukuvu n'ayogera nate nti nze Katonda wa kitaawo Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaka, Katonda wa Yakobo. Musa n'akweka amasoge kubanga yatya okutunulira Katonda. Mukama n'ayogera nti ndabidde ddala okubonaabona okw'abantu bange abali mu Misiri ne mpulira okukaaba kwabwe kulw'abo ababakoza kubanga mmanye ennaku zaabwe era nzise okubawonya mu mukono gw'Abamisiri okubalinnyisa okuva mu nsi eri bayingire mu nsi ennungi engazi mu nsi ejjudde amataano omubisi gw'enjuki mu kifo eky'omukanaani eky'omukeete eky'omwamooli n'eky'omuperizi n'omukeevi n'omuyebusi. Kale laba okukaaba kw'abaana ba Isirayiri kutuuse gye ndi nate ndabye okubonaabona kwe babonyabonyezebwa Abamisiri. Kale nno jjangu n'akutuma eri Falaawo obaggyeyo abantu bange abaana ba Isirayiri mu Misiri. Musa n'agamba Katonda nti nzaani agende eri Falaawo mbaggyeyo abaana ba Isirayiri mu Misiri. N'ayogera nti mazima ndibeera wamu naawe era kaakano kali kubeerera akabonero nga nze nkutumye. Bw'olimala okuggya abantu abo mu Misiri muliweereza Katonda ku lusozi luno. Musa n'agamba Katonda nti laba bwe ndigenda nze eri abaana ba Isirayiri ne mbagamba nti Katonda wa bajjajja bammwe yantumye eri mmwe nabo balyogera nti erinnya lye yaani. Ndibagamba ntya? Katonda n'agamba Musa nti ndi nga bwe ndi. N'ayogera nti bw'otyo bw'oli bagamba abaana ba Isirayiri nti ndi yantumye eri mmwe. Okutuusa wano katuuke wano era nateeka tusome tulaba nti ekyawandiikibwa kino kyogera ku kuva okw'Abaebbulaniya nga
Musa katonda wadde Musa obuweereza obw'okununula Abayisirayiri mu kuba ekkulirwa essula y'omunaana olunyiri olusooka n'okweyongerayo ekigamba nti bwe yabembula akabonero ak'omusanvu ne baba akasirikira omuggulu nga kitundu kya ssaawa ne ndaba bamalayika musanvu abayimirira mu maaso ga Katonda ne baweebwa obugombe musanvu ne malayika omulala n'ajja n'ayimirira ku kyoto ng'alina ekyoteze kya zaabu n'aweebwa obubaana alyoka abuteeke mu kusaba kw'abatukuvu bonna ku kyoti kya zaabu ekyali mu maaso g'entebe n'omukago obubaana ne gulinnya wamu n'okusaba kw'abatukuvu nga guva mu mukono gwa malayika mu maaso ga Katonda. Malayika n'atwala ekyotezo n'akijjuza omuliro ogw'omu kyoto n'akisuula ku nsi ne waba okubwatuka n'amaloboozi n'okumyansa n'ekikankano. Katonda awe emmeme zaffe omukisa n'ekigambo boche era tukkirize tusobole okukitegeera musobole okutuula bwe muba nga temufaayo. Essomo lyaffe kwe kuva okwakabonero ak'omusanvu okusobola okutegeera okuva kuno okwakabonero ak'omusanvu tulina okutegeera engeri okuva okw'Abaebbulaniya gye kwali kubanga waliwo omuntu ava mu mutendera omulala eyakola okuva kuno okuyitira mu nnabbi Musa. Omuntu ono ow'omutendera omulala ayitibwa malayika wa Mukama oba malayika w'endagaano eyalabikira Musa era Musa n'afuuka ekikwato ekya malayika ono ow'endagaano eyakola okuva okw'Abaebbulaniya mu ssuula eya 23 mu kuva olunyiriro lw'abiri n'okweyongerayo kigamba nti laba omuntu ono laba ntuma malayika mu maaso go akukuume mu kkubo akuleete mu kifo kye kyenateekateeka mumutunulire mumuwulire eddoboozi lye temumusunguwazanga kubanga talisonyiwa kwonoona kwammwe kubanga erinnya lyange liri munda mu ye. Naye bw'onoowuliriza bw'onoomuwulira ddala eddoboozi lye n'okolanga byonna bye njogera bwe kityo n'abeeranga omulabe abalabe bo ndibaziyiza abakuziyiza kubanga malayika wange ali kukulembera mu maaso go ali kuyingiza mu Abamooli ne mu Kiriti ne mu Mukiiti ne mu Pereezi ne mu Kanani ne mu Mikivi ne mu Yebusi nange ndibazikkiriza. Kati wano tulaba nti waliwo ekisuubizo eky'omununuzi omutuufu ow'Abaebbulaniya ye malayika w'endagaano malayika wa Mukama eyali ng'akolesa omusajja ayitibwa Musa nga nnabbi wa kyasa. Era kati tulaba nti amaanyi gonna gaali ngagalabisibwa mu malayika ono malayika w'endagaano. Era kati malayika ono ow'endagaano y'ani? Ye Katonda wa Ibulayimu wa Isaaka n'owa Yakobo. Era wuno wano yalabikira mubiri gwe ogw'omutendero gw'omukaaga nate tulaba mu Yokaana essuula esooka olunyiriro olusooka tumulaba ng'agamba nti olunyiriro olusooka okutuuka ku 14 kigamba nti ku lubereberye waliwo kigambo kigambo n'aba wali Katonda kigambo n'aba Katonda oyo yaliwo ku lubereberye awali Katonda ebintu byonna byakolebwa ku bwoyo era awataliye tewakolebwa kintu kyonna obulamu bwali mu ye obulamu ne buba omusana gw'abantu omusana ne gwaka mu kizikiza. Era yeyongerayo ng'agamba nti omusana ne gwaka mu kizikiza so ekizikiza tekyagutegeera walabika omuntu Katonda gwe yatuma erinnya lye ye Yokaana kitegeeza Yokaana omubatiza oyo yajja olw'okutegeeza ategeeza eby'omusana bonna bakkirize ku bubwe oyo si ye musana wabula okutegeeza eby'omusana. Waaliwo omusana ogw'amazima ogwakira buli muntu nga gujja mu nsi yali mu nsi oyo yali omusana ogw'ensi
yali ne katonda elanga ye katonda yali munsi ensi yakolebwa ku bubwe era ensi teyamutegeera yajja mu matwale ge naye abaali mu matwale ge tebaamusembeza naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba katonda be bakkiriza erinnya lye abataazaalibwa musaayi newankubadde okwagalako omubiri newankubadde okwagalako omubiri naye baazaalibwa katonda kigambo oyo n'afuuka omubiri n'abeera gye tuli yabeera mu bantu kigambo oyo eyafuuka omuntu eyali ne katonda nga ye katonda yatonda ebintu byonna kati bino netutegeera tutya kyeyongerayo nga kigamba nti netulaba ekitiibwa kye ekitiibwa ng'ekyoyo yazaalibwa omu yekka kitaffe ng'ajjudde ekisa n'amazima kati katweyongereyo tusoma tulabe ekifaananyi ekyaddala Yokaana n'amutegeeza n'ayogera waggulu ng'ayogera nti oyo gwe nagamba nti ajje enyuma wange ansinga nze kubanga yali olubereberye ku nze kubanga kukujjula kwe ffeffenna kwe tuweebwa ekisa mu kifo ky'ekisa kati kisoboka kitya nti Yokaana yali asooka ate katono yamusooka kubanga yali kigambo yatonda ebintu byonna kigambo yali ne katonda nga ye katonda oye katonda yennyini eyajjira mu mubiri gwe ogw'obwamalayika ogwali mu mubiri gw'obuntu oguyitibwa Yesu kubanga amateeka gaweebwa ku bwa Musa ekisa n'amazima byabaawo ku bwa Yesu Kristo tewali eyali alabye Katonda wonna wonna omwana yazaalibwa omu yekka aba mu kifuba kya kitaffe oyo yamutegeeza oyo ekigambo eyali ne Katonda era nga ye Katonda era n'afuuka omuntu n'abeera mu bantu n'atuukiriza ekisuubizo eky'omu Isaaya essuula omusanvu olunyiriro lw'ekkumi n'ennya nga bwe yasoma ekyali mu Beebulaniya ng'agamba nti kubanga Mukama yennyini aliba wa kabonero era laba omuwala aliba lubuto azaale omwana amuyite Immanueri bwe kituusibwa kiyitibwa Katonda ng'ali naffe kigambo ng'ali naffe ng'ayambadde omubiri mu bantu mu Beebulaniya bwe kyogera ku kigambo eyali ne Katonda nga ye Katonda tuba twogera omubiri ogw'obwamalayika ogwa Katonda okuva mu mutendera gw'omukaaga eyali ne Katonda nga ye Katonda kubanga Katonda yali munda mu ye mubiri ogwo ogw'obwamalayika n'omubiri ogwo ogw'obwamalayika yali ne Katonda nga ye Katonda lamuko Katonda yalabikiramu n'akola okutonda kw'ebintu byonna nate tulaba nti yatonda omubiri mu lubuto lwa Mariyamu era omubiri ogwo ogw'omubiri gwazaalibwa ne gukula nga ani alimu nga ye Katonda Immanueri Katonda ng'ali naffe mu ngeri ey'omwana oyo n'azaalibwa neyongerayo n'akula n'afuuka omuvubuka n'oluvannyuma n'afuuka omuntu omukulu ng'ali kumpi okutuusa emyaka asatu okutandika obuweereza bwe obwa Masiya obw'emyaka esatu n'ekitundu era n'atuukiriza ekisuubizo eky'okujja kwa Masiya eri Abaebulaniya era emyaka esatu n'ekitundu ejja ssaabiiti ey'ensanvu awo amakati ga Yesu n'afa n'akola obununuzi ku musalaba e Kalivaliyo n'awaayo omusaayi gwe ng'afiira ku musalaba e Kalivaliyo n'atuggyako ebibi byaffe byonna n'afuuka omuntu ye engeri gye yali nga si muntu owa bulijjo yali tasobola kufa naye yagamba nti nze tewaliwo n'omu asobola okutwala obulamu bwange wabula nze mbweweerayo ng'omuntu era nnyina obuyinza okubweddiza era okusobola okufa yafa nti atuggyako ebibi byaffe byonna era kati yajja mu mubiri ogulabikira ddala ng'ogwaffe wano ogw'ekibi naye nga gwava mu kutondebwa okw'obwa Katonda n'olwekyo yali ayina
ye yali talina kibi ku mubiri gwe era katulaba nti yakola omulimu gw'obununuzi ku musalaba e Kalvaliyo kati ebyo byonna byali bice byali bibaawo teyali muntu mulala okuggyako malayika w'endagaano eyali ng'anunula Abaebbulaniya era oluvannyuma n'ajja n'ajjira mu mubiri gw'obuntu n'abeera mu bantu mu Baebbulaniya okukola omulimu gw'obununuzi ku musalaba e Kalvaliyo mu kuva okw'abata banne bawala ba Katonda nga bwe yakiteekako mu Baebbulaniya nti Abaebbulaniya baali balina okuva mu Misiri naye kano n'akiteekako okuyitira mu nnabbi Musa era nti balina okuwaayo ekiweebwayo eky'omwana gw'endiga ogwaweereddwayo ku lunaku olw'ekumi n'essatu mu kawungeezi ogw'omwezi ogusooka mu mwaka ogw'eddiini ya Abaebbulaniya era omwana gw'endiga guno gwayokebwa n'omuliro era ne bagulya ekiro n'ate amayumba agaali galya omwana gw'endiga guno baali balina nate akabonero ku kabuno ne ku mufuubeeto eky'amayumba gaabwe gy'enzigi nga balina omusaayi nga guli ku mifuubeeto ne ku kabuno ak'enzigi nti okufa malayika w'okufa bw'aba ayitawo asobole okuyitawo era tayingira mu mayumba gaabwe wabula ate abamisiri bokka ababereberye ab'abamisiri de las casas de los hebreos kubanga Abaebbulaniya bo baali balina omusaayi nga guli ku mufuubeeto ne ku kubuno obw'enzigi zaabwe era abo nga balina nga balina obwesige nti tebajja kufa era kati bino byonna ebyabaawo byaliwo nti okuva okw'Abaebbulaniya kulyoke kutuukirire era ku makya Abaebbulaniya baafuluma nga balina emirembe gyabwe ne bagenda katulabe mu kuva essuula ekumi n'ebbiri katulabe wano essuula ekumi n'ebbiri olunyiriri lw'ekkumi essuula ekumi n'ebbiri olunyiriri lw'ekumi na musanvu n'okweyongerayo kigamba nti mulyekuuma embaga ey'emigaati egitazimbulukuswa kubanga ku lunaku luno lwennyini lwe nziddeemu ejje lyammwe mu nsi ey'emisiri kye munaavanga mulwekuuma olunaku luno mu mirembe gyammwe gyonna mu tteeka eritagwawo mu mwezi ogw'olubereberye ku lunaku olw'ekkumi n'ennya olw'omwezi olw'eggulu mulirya emigaati egitazimbulukuswa okutuusa olunaku olw'amakumi abiri mu lumu olw'eggulu ennaku musanvu ekizimbulukusa tekirirabika mu nyumba zammwe ekitegeeza nti ku lunaku olw'ekumi n'ennya akawungeezi nga enjuba eggwako saawa nga mwenda akawungeezi baali balina okuwaayo ekiweebwayo era n'okukitegeka obulungi akawungeezi era n'okukirya mu mayumba ga Abaebbulaniya ng'omusaayi guli ku kabuno ak'oluggi kati mulaba nti baali balina kutegeka kino ku lunaku olwaki olunaku olw'ekumi n'ennya kubanga olunaku olw'ekumi n'ettaano lutandika akawungeezi era abantu bonna baali balina okubeera mu mayumba gaabwe mu kawungeezi ekiro kati mulaba nti ennaku mu Baebbulaniya zitandika akawungeezi era nate ne ziggwa akawungeezi ke kamu kati tulaba nti olunaku olw'ekumi n'ennya lwali luggwawo nga olunaku olw'ekumi n'ettaano ne lutandika y'ensonga lwaki Abaebbulaniya batandika ssabbato akawungeezi ku lw'omukaaga ng'enjuba eggwako era kati akawungeezi nga kumi na nnya olunaku olw'ekumi n'ettaano lwali lutandika mu kawungeezi ako era omwana gw'endiga baali balina okubeera n'omwana gw'endiga mayumba gaabwe nga gookyebwa omuliro nga balina n'omusaayi nga guli ku kabuno ne ku mifuubeeto
era nga baweereza Katonda nga basaba nate nga balya omwana gw'endiga ng'omusaayi gule ku kabuno ne ku mifibeeto egy'ennyumba zaabwe. Kati mulaba nti Abaebbulaniya akawunge amakya ku makya bali balina okufuluma nga balina emirembe gyabwe. Kati mulabe wano agamba nti mu mwezi ogw'oluberyeberye ku lunaku olw'14 ekitegeeza mu mwezi ogusooka mu mwaka ogusooka omwezi gwa Abebu ku lunaku olw'14 olw'omwezi olw'eggulo mulirya emigaate egitazimbulukuswa okutuusa olunaku olw'21 olw'eggulo. Ennaku 7 ekizimbulukusa tekirirabika mu nnyumba zammwe, kubanga buli alya ekizimbulukuse omwoyo ogwo gulisalibwa ku kibiina ekya Isirayiri, gwaliba munaggwanga obanga nzaalibwa. Temulyanga ekizimbulukuse mu bifo byammwe byonna, mulyanga emigaate egitazumbulukuswa. Musa n'alyoka abayita abakadde bonna Abaisirayiri n'abagamba nti, mulonde mwetwalire abaana b'endiga ng'ennyumba zammwe bwe ziri, mute okuyitako nammwe mulitwala omuvumbo ogw'ezzoobu ne munyika mu musaayi ogw'omukibya ne mumansulira ku kabuno ne mufuubeeto gyombi n'omusaayi ogw'omukibya. Temufuluma omuntu yenna mu mulyango gw'ennyumba ye okutuusa enkya, kubanga Mukama aliyita okukuba Abamisiri. Awo bw'aliraba omusaayi ku kabuno ne ku mufuubeeto gyombi, Mukama aliyita ku mulyango, so taireka muzikiriza okuyingira mu nnyumba zammwe okubakuba, era mulyekuuma ekigambo ekyo ng'etteeka eri gwe n'eri abaana bo eritagwawo. Awo bwe muliba mutuuse mu nsi Mukama gy'alibawa nga bwe yasuubiza, muneekuumanga okweza kuno okuweereza kuno. Awo lulituuka abaana bammwe bwe balibagamba nti, okuweereza kwammwe kuno amakulu ki? Mulyogera nti ye ssaddaaka ey'okuyitako kwa Mukama eyayita ku nnyumba z'abaana ba Isirayiri mu Misiri, bwe yakuba Abamisiri bwe yakuba Abamisiri n'awonya ennyumba zaffe. Awo ne bakuttama ne basinza abaana ba Isirayiri ne bagenda ne bakola bwe batyo Mukama nga bwe yalagira Musa ne Aloni, bwe batyo bwe baakola. Awo lwatuuka mu ttumbi, Mukama n'akuba abaana ababereberye bonna ab'omu nsi ya Misiri, okuva ku mubereberye wa Falaawo eyatuuka ku ntebe ey'obwakabaka okutuuka ku mubereberye ow'omusibe eyali mu kkomera, n'embereberye zonna ez'ensibo. Falaawo n'agolokoka ekiro n'abaddu be bonna n'Abamisiri bonna, ne waba okukaaba okunene mu Misiri kubanga tewali nnyumba etaafaamu muntu. N'abayita Musa ne Aloni ekiro n'ayogera nti, mugolokoke muve mu bantu bange, mwe era abaana ba Isirayiri, mugende muweereze Mukama nga bwe mwayogera, mutwale endiga era n'ente zammwe nga bwe mwayogera, mugende mumpenze omukisa nange. N'Abamisiri ne babakubiriza abantu okubangwereza okuva mu nsi, kubanga bayogera nti, tufudde ffenna. Abantu ne batwala obuta bwabwe nga tebunaba kuzimbulukusibwa ebibbo byabwe eby'okugoyeramu nga bisibiddwa mu ngoye zaabwe ku kibegaabega byabwe. Abaana ba Isirayiri ne bakola ng'ekigambo kya Musa, ne basaba Abamisiri ebintu ebya ffeeza n'ebintu ebya zaabu n'engoye. Mukama n'awa abantu okwagalibwa mu maaso g'Abamisiri, ne bawa bye baabasaba ne banyaga Abamisiri. Era katulabanga bwe byali Abaisirayiri nga bava mu Misiri, nga bava mu nsi ey'obuwambe okugenda mu nsi ensuubize ey'emirembe eyateekebwako Katonda. Kati mulaba engeri Katonda gyali ayina nnabbi ku lw'okuva okwo okw'Abaebbulaniya. Kati tulaba nti bino byonna birabisa okuva okw'abatabani ne bawala ba Katonda, abalonde ba Katonda, kubanga waliwo Isirayiri ey'oku nsi nate waliwo Isirayiri ey'omu ggulu.
Waliwo ezzadde erya Ibrahimu ery'omubiri be Ebraniya, nate waliwo ezzadde eriva mu Kristo ly'ezzadde ery'omuggulu. Nate omutume Pawulo yalyogerako mu bbaluwa ye gye yawandiikira Abagalatiya. Katulabe kyayogera mu bbaluwa ye eri Abagalatiya. Katulabe wano Abagalatiya essuula ey'okuna olunyiriri olw'abiri mu bbiri n'okweyongera ekigamba nti, kubanga kyawandiikibwa nti Ibrahimu yalina abaana ababiri, omu wa muzaana omulala wa ddembe. Ekitegeeza nti omu yali Isimayiri eyava mu Aga, omulala nga ye Isaaka eyazaalibwa Saara, naye ow'omuzaana yazaalibwa lwa mubiri, naye ow'eddembe lwa kusuubiza. Ebyo bya lugero kubanga abakazi abo z'endagaano bbiri, omu emu eva ku lusozi Sinaayi ezaala olw'obuddu, eyo yali Agali. Kati Abaebbulaniya baafunirawa ebiragiro? Baali ku lusozi Sinaayi, era olusozi Sinaayi lulabisa Abaebbulaniya ku ndagaano gye baafuna okuyitiramu Agali ne mutabani we Isimayiri. Ekitegeeza nti mu Isimayiri, mu lugero luno, Isimayiri alabisa Abaebbulaniya. Newankubadde Abaebbulaniya kino tekibasanyusa mu lugero luno, kubanga mu ngero endala, mu birabiso ebirala, Abaebbulaniya balabisibwa mu Isaaka ne mu Yakobo. Naye kati ku mulundi guno omutume Pawulo alabisa Abaebbulaniya mu biragiro wansi w'akabonero aka Agali ne mutabani we Isimayiri. Agali oyo lwe lusozi Sinaayi oluli mu Buwalabu, era yenkanankana ne Yerusaalemi ekyakaakano, kubanga muddu waamu n'abaana be, naye Yerusaalemi eky'omuggulu kyeky'eddembe yennyaffe. Kati wano alabisa Yerusaalemu eri waggulu, oyo ye Saara, kubanga kyawandiikibwa nti, sanyuka omugumba atazaala, baguka okwogerera waggulu atalumwa. Wano Saara alabisa ekkanisa, kubanga abaana b'oyo eyalekebwayo bangi okusinga ab'oyo alina omusajja. Naye ffe ab'oluganda tuli baana baakusuubiza nga Isaaka bwe yali, naye nga mu biro biri eyazaalibwa olw'omubiri nga bwe yayigganya eyazaalibwa olw'omwoyo. Bwe kityo ne kaakano y'ensonga lwaki tulaba nti Isimayiri yayiganya Isaaka. Isimayiri yali alina emyaka nga 13 oba 14 egy'obukulu Isaaka nga yaakazaalibwa, era n'amuyiganya n'amubonyaabonya. Era ensonga lwaki Saara yagamba Ibrahimu nti, omugobe ono omuzaana ne mutabani we, kubanga omwana wange tajja kufuga n'oyo ne mutabani we. Katonda n'agamba Ibrahimu nti, bw'otyo bw'olina okukola nga bw'agambye. Naye ebyawandiikibwa byogera ki? Nti goba omuzaana n'omwana we, kubanga omwana w'omuzaana talisikira wamu n'omwana ow'eddembe. Kale abooluganda ffe,
De manera, hermanos, que no somos hijos tetuli esclava, ba muzana na ye ba wadembe. Kati mu Hebrewia 12 esura eye 12 versos 18 en adelante dice olunyirire olwe 18 n'okweyongerayo kigamba nti porque no os habéis acercado al monte que se podía palpar. Kubanga temuze ku lusozi olukwatibwako era olwaka n'omuliro w'ekitegeza Sinaayi n'eri ekizikiza ekikutte zigizigi n'ekibuyaga. Wano bali ku lusozi Katonda ng'ayogera ne Ibulaniya ng'abawa ebiragiro n'okuvuga kwekondeere n'ekkondeere eri ebigambo abaaliwulira ne beegayirira obutayogerwako ekigambo lwakubiri kubanga tebakiyinza ekyalagibwa nti newankubadde n'ekisolo bwe kikoma ku lusozi kiri kubibwa amayinja n'ebyalabika byali bya ntiisa bwe biti Musa n'okugamba ng'agamba nti ntidde nnyo era nkankanye naye muzze ku lusozi Sayuni ne ku kibuga kya Katonda omulamu Yerusaalemi eky'omukulu n'eri obukuumi bw'abamalayika eri ekkuŋŋaanira eddene ery'ekkanisa ey'ababereberye abawandiikibwa mu ggulu n'eri Katonda omulamuzi wa bonna n'eri emyoyo gy'abatuukirivu abatuukirizibwa n'eri Yesu omubaka w'endagaano empya n'eri omusaayi ogw'okumansira okwogera ebirungi okusinga ogwa Abeli. Mwekuume obutagaananga oyo ayogera kubanga bali bwe baatalokoka bwe baamugaana oyo eyabalabula ng'ayima mu nsi ffe abakuba oyo atulabula ng'ayima mu ggulu tulisinga nnyo obutalokoka eyakankanya ensi n'eddoboozi lye mu biro biri naye kaakano yasuubiza ng'ayogera nti ekyasigaddeyo omulundi gumu ndinyeenya si nsi yokka naye n'eggulu n'ekyo nti ekyasigadde omulundi gumu kitegeeza okugibwako kw'ebyo byonna ebikankanyizibwa ng'ebyakolebwa ebitakankanyizibwa biryoka ebibeerewo. Kale bwe tuweebwa obwakabaka obutakankanyizibwa tubenga n'ekisa kituweerezese okuweereza okusiimisa Katonda n'okwegendereza okutya kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Katwana tusobola okulaba nti tetuzze kumpi n'olusozi Sinaayi wabula tuzze kumpi ne Sayuni ekkanisa Mukama Yesu Kristo. Nno lwe lusozi Katonda waali wayogerera nga bwe yayogerera ku Sinaayi naye kati Katonda ayogerera ku Sayuni mu kkanisa ye era nate tulaba nti bw'atyo azze ng'ayogera okuva mu mutendera okugenda mulala mu kkanisa ye Yesu Kristo Omwoyo Omutukuvu azze ng'alabisibwa okuyitira mu mubaka ng'ayogera mu buli kiseera mu kkanisa ye era bw'atyo ng'ayita era ng'akuŋŋaanya abalonda ba buli kiseera. Kati mu lunaku olw'enkomerero tulaba nti tuli mu kiseera ekya waggulu mu lusozi Sayuni mu kiseera ekyajja ly'oku nsonda waggulu w'olusozi wayogerera nate okuyitira malayika omubaka ebintu byonna ebirina okubaawo amangu okututegeka ku lunaku olw'enkomerero ku lw'okukyusibwa n'okukwakulibwa nga ekisuubizo ky'obwa Katonda bwe kiri n'okugenda ne Kristo ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu. Era kati ekiweebwayo eky'omwana gw'endiga ku lw'abalonde ba Katonda bonna kyakolebwa ku musalaba e Kalivaliyo ku lw'okuva okw'abatabani bawala ba Katonda era tulaba nti okuva kuno kwamaze dda okutandika era kuzze nga kulabisibwa okuva kuno okw'omwoyo Kristo ali nga ajja abaana be ng'abajja mu buwambe obw'ensi eno kubanga azze ng'abayitira ng'abakuŋŋaanya abalonda ba buli kiseera era abalonde bonna ne bakkiriza mu Kristo ng'omulokozi waabwe ne banaazibwako ebibi byabwe mu musaayi gwa Kristo era bwe batyo ne baaniriza omwoyo wa Kristo
Irao ne batekebwa ko akabonero akakatonda omulamu. Han estado pasando Gabaita, Mumitendera, Ejenja Olo, Ejabe Brania Jebaitamo, Ngechiro, Webali, Ngabalia, Omana Gwendiga, durante estas siete edades, Katurabanti, Mumitendero, Musam, Vijekalisia, Banamawanka, Badze, Ngabalia, Omana Gwendiga, Kristo Gwabagambanti, Oye Natalia, Mubili Gwange, Nomusai Gwange, Taina Blamo, Muye, Ira okukiriza Kristo ng'omulokozi wo n'onazibwako ebibi bya Kristo ebibyo n'omusayi gwa Kristo n'oweebwa omwoyo mutukuvu era n'ogumikiriza mubiri gwa Kristo ogw'ekyama ng'oyaniriza era n'oweebwa ekigambo ekya ekiseera kyo awo tubanga tulya nga tuli mu nyumba ya Katonda ye kanisa Mukama Yesu Kristo tubanga tulya ekigambo era eyo ye Kristo omwana gw'endiga nga tulya kigambo nga twaniriza Kristo ng'omulokozi waffe ne tumukkiriza nate ng'omulokozi waffe ne tulya omwana gw'endiga era bwe yafiira ku musalaba e Kalivaliyo yali ayina era n'okubeera naye mu nyumba ye ey'ekkanisa ye ng'omusaayi gwe guli ku kabuno ak'oluggi ey'ennyumba oluggi lw'ennyumba nga omusaayi guno guli ku mmeeme n'emitima egya buli muwala ne mutabani wa Katonda tulaba nti awo tubanga tugumikiriza mu bulamu bwe obwababereberye okuva mu kiseera okugenda mu kirala okufa okw'omwoyo okuzze nga kuyita mu nsi naye ffe tuli mu nyumba ya Katonda munda mu kanisa Mukama Yesu Kristo eyina omusaayi nga guli ku kabuno mu mubiri gwa Kristo ogw'ekyama ng'ekibiina nate ng'omuntu kubanga tuli yeekaalu za Katonda ez'omwoyo mutukuvu era omusaayi guli ku kabuno ne ku mifuba eto egy'emitima gyaffe n'emmeeme zaffe era ku mmeeme zaffe kuliko omusaayi n'omwoyo wa Kristo era kati tusobola okulaba nti wayiseewo emyaka ng'enkumi bbiri era essaawa yonna tujja kufuluma tuve mu nsi eno tujja kukyusibwa tugende ne Kristo ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu tutuuse mu kiseera mu nsi ensuubize nga bwe yagisuubiza nate tujja kutuuka mu nsi ey'obwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa ey'omwagala waffe Mukama Yesu Kristo era mulaba ensonga lwaki mu lunaku luno olw'enkomerero tujja kutuukira ddala mu nsi ensuubize ey'obwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa n'ensi ensuubizeyo mu biro gw'obutagwawo n'ensi ensuubizeyo mu ggulu bwe tugenda okubeera ku mbaga y'omwana gw'endiga era kati tulaba nti mu kyasa eky'ekisa abakkiriza bonna batuuse mu nsi ensuubize ey'okubatizibwa okw'omwoyo omutukuvu okwo kwe kutuuka mu nsi ensuubize naye ate mujjukire nti bino byonna biri wansi y'ebiseera ebiseewo naye kati omulimu ogw'omwoyo guzze nga gukolebwa n'olwekyo gukolebwa mu ngeri ey'omwoyo eyo mwe gukolebwa naye kati mu kiseera kino eky'enkomerero tujja kubeera n'okutuukirizibwa okwa ddala okw'ebyo byonna ebibadde mu mwoyo nga tutuuka mu nsi ensuubize omubiri omupya omubiri omujja Kristo gwe yatusuubiza ffenna era nate n'okutuuka mu nsi ensuubize ey'obwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa omuteesiteesi w'okujja kwa Kristo okw'okubiri ku lupapula 13 mu kitabo ky'ebinokoddwayo atugamba nti mu kuva okwasooka yakola ki yabajja mu nsi ey'omubiri eya ddala n'abayingiza mu nsi endala
naye okuva okwokubiri ajja kubajja mu mbeera ey'omwoyo abayingize mu nsi nate ey'omwoyo ey'okubatizibwa okw'omwoyo omutukuvu. Kuno kwe kujja kwa okwokubiri okuva okwokubiri, kuno kwe kuva okwokubiri mu kujja kwa Kristo okwasooka, naye kati ajja kubayingiza mu nsi ey'omwoyo okubatizibwa okw'omwoyo omutukuvu mu nsi ey'obutaggwaawo ey'obwakabaka bw'emyaka olukumi. Era nate ku paragulaafu 4:85 agamba nti paragulaafu 8:9 agamba nti kino kyekiseera ekyokuva, kino kyekiseera ekyokuyitibwa okuyingira mu nsi ensuubize, okuyingira mu nsi ensuubize. Nate ku paragulaafu 8:9 agamba nti Katonda ali mu kuyita abalonde be bonna, era bano bonna abalondebwa yabalonda ku lwaki? Ku lw'okuzuukira. Kati kabonero ki akalaga kino? Ke kabonero ak'okuzuukira. Era kati katulabe ekifo ekirala, agamba nti guno gwe mukono ogwa Mukama ogw'oku nsi nga gutukulembera okutuusa ku muti ogw'obulamu. Era ku paragulaafu 8:88 agamba nti nga tetunalaba ebiri mu kuva kuno, bino tubirabisa n'okuva okwa kaakati. Kati mulaba nti kino tekiri mu kuba, mulaba nti engeri gye kirimu kati kirabikira ddala, kino kye kintu ekyaddala era kyekimu eky'omu nsi, ekitegeeza nti ekintu eky'omwoyo kye kimu ekirabisa eky'omubiri. Kati waliwo omulundi omulala nate nga kirabisa eky'omwoyo okuva okw'omwoyo. Endowooza ey'omwoyo esobola okulaba mu Misiri, era esobola okulaba okubonyaabonyezebwa okuliwo, esobola okulaba Yozefu ng'atwalibwa ng'abonyaabonyezebwa, esobola okulaba nate Katonda ng'akola ebintu byonna nga bigenda mu maaso mu ngeri ennungi, asobola okulaba ne Potifa ng'agaana Yozefu, nate asobola okulaba Yozefu ng'ali mu kkomera n'ekirevu kye nga kikuze, asobola okulaba baganda be nga bamugaana. Era asobola okulaba nga byonna bino bigenda mu maaso mu ngeri yaabyo, nga okuva kutandika nga kugenda mu maaso okuyitibwa okw'abantu omulundi omulala nate. Era kati ani yakola okuva kuno? Yali malayika w'endagaano, malayika wa Mukama eyakkanga ava mu ggulu. Era Musa n'amulaba ng'agenda n'agamba Musa okununula Abaebbulaniya mu kuva essuula ey'okusatu olunyiriro lw'omusanvu, kigamba nti Mukama n'ayogera nti ndabidde ddala okubonaabona okw'abantu bange abali mu Misiri, ne mpulira okukaaba kwabwe ku lwabo ababakoza, kubanga mmanyi ennaku zaabwe, era nzise okubawonya mu mukono ogw'Abamisiri mbayingize mu nsi ennungi, engazi mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki. Era kati mulaba nti yakka, era tumulaba wano n'alabikira mu muti mu lusaka, n'amugamba nti nze Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka n'owa Yakobo, n'amubuulira ku kununula Abaebbulaniya. Era kati mu lunaku olw'enkomerero tulaba nti Kristo agamba nti okuyitira mu Pawulo
mu Basesalonika ekisooka essula ey'okunoolunyiro lw'ekuminesatu kigamba nti naye tetwagala mmwe obutategeera abooluganda ebyabo bonna abeebaka mulemenga okunakuwala era ng'abalala abatalina ssuubi kubanga bwe tukkiriza nga yesu yaffa n'azuukira era katonda alireeta bw'atyo abeebaka ku bwa yesu wamu naye kubanga ekyo tetubabuulira mu kigambo kya mukama waffe ngaffe abalamu abasigalawo okutuusa okujja kwa mukama waffe tetulisooka abeebaka kubanga mukama waffe yennyini aliko okuva mu ggulu n'okwogerera waggulu n'eddoboozi erya malayika omukulu n'ekkondeere lya katonda n'abo abaafiira mu kristo be balisooka okuzuukira awo katonda yali ngaakka ng'ava mu ggulu era ng'atuma nabbi musa ng'amuwa obuweereza obwa musa nga bukomawo era obuweereza bwa musa bujja kukomawo mu lunaku olw'enkomerero ku lw'okukola okuva okw'olunaku olw'enkomerero era kati ayogera engeri gy'agenda okukka okujja n'eddoboozi eddene erya malayika omukulu kubanga kubanga mukama waffe yennyini aliko okuva mu ggulu okwogerera waggulu n'eddoboozi erya malayika omukulu nk'ekkondeere n'abaafiira mu kristo bwe balisooka okuzuukira naffe abalamu abalisigalawo ne tulyoka tutwalibwa mu ggulu nabo okusiikana mukama waffe mu bbanga era kati mu bakolinso eky'15 bakolinso ekisooka 15:9 ayogera kuzuukira okw'abaafiira mu kristo n'okutwalibwa n'okukwakulibwa era katulabe wano kireme okutuyitako kino abakolinso ekisooka 15:9 kigamba nti era nga bwe twatwala ekifaananyi ekyole w'ettaka era tulitwala ekifaananyi ky'oli ow'omu ggulu naye kino kye njogera abooluganda ng'omubiri n'omusaayi ebiyinza kusikira bwakabaka bwa katonda so okuvunda tekusikira butavunda laba mbabuulira ekyama tetulyebaka ffenna naye ffenna tulifuusibwa mangu ago nga kutemya kikowa akagomba ak'enkomerero bwe kalivuga kubanga kalivuga abafu balizuukirizibwa obutavunda naffe tulifuusibwa kubanga okuvunda guno kigugwanira okwambala obutavunda n'ogufa guno okwambala obutafa naye oguvunda guno bwe guliba gumaze okwambala ogutavunda n'ogufa guno okwambala obutafa ekigambo ekyawandiikibwa kiryoka ne kiryoka kituukirira okufa kumiriddwa mu kuwangula naye kati wano mulaba nti bino byonna bijja kubaawo ku kuvuga okw'akagomba ak'enkomerero nga kaleeta obubaka obw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere mu lunaku olw'enkomerero enjiri y'obwakabaka nga katubikulira okujja ekyama ky'okujja kwe okw'okubiri mu lunaku olw'enkomerero nga bwe kyali mu kuva okwasooka mu kulabisibwa kwa katonda mu kujja kwe era kati kristo atubuyira wano okukujja kw'omwana w'omuntu mu ssuula ey'16 mu lunyiriri olw'27 mu Matayo nti omwana w'omuntu alijjira mu kitiibwa kya kitaawe ne bamalayika be era alisasula buli omu yenna ng'emirimu gye bwe giri n'oluvannyuma ku lusozi olw'okufuusizibwako baalaba omwana w'omuntu ng'ajja mu kitiibwa kya kitaawe ng'ajja ne bamalayika be buno bwe buweereza obwa musa n'obwa eriya nga bulabisibwa era mu Matayo 24 ne babuuza Yesu nga boogera naye 24 olunyiriri olw'okusatu bwe yali atudde ku lusozi olwa Zeyituuni abayigirizwa be ne bajja gy'ali kyama ne bagamba nti tubuulire bino bwe biribeerawo n'akabonero ak'okujjako bwe kaliba n'ak'emirembe gino okugwawo bino byonna bijja kubaawo ddi okusanyizibwawo kwa Yerusaalemi era n'abagamba nti bwe muraba ebintu bino byonna nga beetolodde ng'amagye geetolodde Isirayiri mukimanye nti ky'ekiseera era kino kyatuukirizibwa aliba ng'ali mu nyumba afuluma agende era ali wabweru tayingira bino byonna byatuukirizibwa nga munnamagye
omuroma Tito bwe yajja mu Yerusalemu era n'agyetoolola yonna emyaka ebiri oba esatu n'akkiriza abaalimu nti basobole okufuluma naye ekiseera bwe kyatuuka abaalimu n'abakomera ku misalaba era n'abatta bonna era bonna baabatta wano kino kyatuukiriza obunabbi bwa yesu bwe yagamba nti yerusalemu ejja kusanyizibwawo lwaki kubanga lwaki yerusalemu yasanyizibwawo kubanga kristo yennyini yakyogerako mu ssuula ey'ekumi na mwenda mu luka olunyiriri olwana okutuuka ku lwana mulumu bwe yali ayingira mu yerusalemu katulabe kye yayogera wano awo bwe yasemberera okumpi n'alaba ekibuga n'akikaabira ng'agamba nti singa omanyi ku lunaku luno gwe bigambo eby'emirembe naye kaakano bikwekeddwa amaaso go kubanga ennaku ziri kujjira abalabe bo lwe balikuzimbako ekigo balikwetooloola balikuzingiza enjuuyi zonna balikusuula wansi n'abaana bo abali mu ndayo so tebali kulekamu jjinja eriri kungulu ku jjinja kubanga tewamanya biro byakukyalibwako tebategeera okukyala okwa kigambo ng'ayambadde omubiri gw'obuntu era baagaana omukisa gwa katonda era bw'ogaana omukisa gwa katonda ogw'omubiri gw'obuntu ekiba kisigadde biba bibonyaabonyo n'emisango bwe baagaana okujja kwa katonda ng'alabisibwa mubiri gw'obuntu mu kulabisibwa mu kikwato kye yali alina mu kiseera ekyo ne bafiirwa omukisa gwa katonda ekisa kya katonda era oluvannyuma ne wajja ebibonyaabonyo ku lw'abantu abo naye oyo yenna akkiriza omukisa gwa katonda omukisa gwa katonda gugenda ku ye abo bonna era ne baweebwa n'ekisa kya katonda ne kirabisibwa mu bantu abo kati kristo ng'ayogera ku kujja kwe ku lunaku olw'enkomerero ku kujja kw'omwana w'omuntu kino kijja kuba nga bwe yajja ku lusozi esinaayi okwogera ne musa okumutuma mu kuva okw'abaebulaniya era yesu lumu yabuuza mu ssuula ey'ekumi na munaana olunyiriri katulabe wano ku lunyiriri katusome wano tulabe ku lunyiriri olw'ekumi na munaana olunyiriri olw'omunaana mu luka agamba nti naye omwana w'omuntu bw'alijja ku nsi kulibaawo okukkiriza mu nsi waliwaawo okukkiriza omwana w'omuntu bw'ajja ku nsi wajja kubaawo okukkiriza okw'okujja kw'omwana w'omuntu katulabe wano nga bw'agenda okujja omwana w'omuntu mu Matayo 24:3 mulumu agamba nti awo lwekalirabika akabonero k'omwana w'omuntu mu ggulu ebika by'ensi lwe biri kuba ebiwoobe baliraba omwana w'omuntu ng'ajjira ku biro eby'omu ggulu n'amaanyi n'ekitiibwa nga 28 ogw'okubiri 1963 waalabika ekiro kino eky'entiisa nga kikolebwa bamalayika 7 ab'ekkanisa y'abannamawanga ne malayika eyali wanjawulo ku balala oyo ye malayika w'endagaano malayika wa mukama yesu kristo mubiri gwe ogw'obwamalayika bamalayika bano abaali mu kire kino baali mu mibiri gyabwe egy'obwamalayika era ne kristo malayika w'endagaano yalabika mu mubiri gwe ogw'obwamalayika mu kubikulirwa essuula 10
Oliyero lusoka n'okweyongerayo kigamba nti nenda bamalayika omulala ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu ng'ayambadde ekire ku musoke ne musoke ng'ali ku mutwe gwe n'amaaso ge ng'enjuba n'ebigere nga mpagi z'omuliro era yalina mu mukono gwe akataba akabikuse n'ateeka ekigere kye kya ddyo ku nyanja n'ekya kkono ku nsi n'ayogera waggulu n'eddoboozi ddene ng'empologoma bw'ewuluguma bwe yayogera waggulu ebwatuka omusanvu ne bwoya maloboozi gaabyo oye malayika ow'amaanyi akaga ava mu ggulu ye malayika ono eyali wanjawulo ku balala ali wano ng'akola enviire enjelu era n'amaaso ga mukama gakolebwa mu kire kino gakolebwa bamalayika abaali mu kire kino era kati mulaba nti ekire kino kyalabika eky'omwana w'omuntu nga mulimu malayika w'endagaano malayika wa mukama malayika wa mukama yali wanjawulo ku balala weyeemu eyanunula abaebulaniya ye malayika eyalabikira nnabbi musa era ye malayika nate ali mu kuva essula ya 23 olunyiri olw'abiri nga kigamba nti laba ntuma malayika kati tusome tulabe mu kuva essula ya 23 olunyiri olw'abiri verso 20 adelante dice he aquí yo envío mi ángel delante de ti para que te guarde laba ntuma malayika mu maaso go akukuume mu kkubo akuleete mu kifo kye nateekateeka mumutunulire mumuwulire eddoboozi lye temumusunguwazanga kubanga talisonyiwa okwonoona kwammwe kubanga erinnya lyange liri munda mu ye erinnya lya mukama liriwa malayika oyo malayika oyo gwatuma era oyo yajjira mu mubiri ogw'obwamalayika katonda walabisibwa nga bwe yalabikira musa nate n'alabikira abaebulaniya mu biseera eby'enjawulo naye kati malayika ono ye katonda yennyini mu mubiri gwe ogw'obwamalayika alabisibwa mu mubiri ogw'obuntu mu muntu ayitibwa yesu wa nazaresi wuuno omuntu yafuuka omubiri n'abeera mu bantu ng'omusajja nnabbi mu baebulaniya kubanga yesu ng'asoma isaaya 61 nga n'agamba nti olwaleero ekyawandiikibwa kino kituukirizibwa mu matu gammwe kubanga ye musajja afukibwako amafuta ag'omwoyo omutukuvu era nate ye musajja afukibwako amafuta ag'amalayika w'omukama malayika w'endagaano mu ssuula ey'okuna olunyiri lw'ekumi n'ennya n'okweyongerayo mu Luka kigamba nti awo Yesu n'akomawo e Galilaaya mu maanyi ag'omwoyo ettutumu lye ne ligenda nga libuna ensi zonna ezirinaanyeewo n'ayigirizanga mu makuŋŋaaniro gaabwe bonna nga bamutendereza n'ajja e Nazaresi gye yakulira ku lunaku olwa ssaabiiti n'ayingira mu kuŋŋaaniro nga bwe yali empisa ye n'ayimirira okusoma ne bamuwa ekitabo kya nnabbi Isaaya n'akibikkula ekitabo n'alaba ekitundu awandiikibwa nti omwoyo gwa mukama guli ku nze kubanga yanfukako amafuta okuwulira abaava ebigambo ebirungi antumye okutendera abanyage okuteebwa n'okuzibula abazibe b'amaaso n'okubata ababeetentebwa okutendera omwaka gwa mukama ogwakkirizibwa n'abikako ekitabo n'akiddiza omuweereza n'atuula abantu bonna abaali mu kuŋŋaaniro ne bamusaako amaaso n'atunula okubagamba nti leero ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe kye kyawandiikibwa eky'omusajja yali afukibwako amafuta nti omwoyo gwa mukama guli ku nze okubuulira abaavu ebigambo ebirungi antumye okutendera abanyage okuteebwa n'okuzibula abazibe b'amaaso kati mulaba bye yali alangirira wano yali oyo afukibwako amafuta ag'omwoyo wa katonda omwoyo wa mukama omwoyo w'endagaano malayika w'endagaano yali yesu wa nazaresi era mu ye mwalimu malayika w'endagaano malayika wa mukama ye katonda yennyini mubiri gwe ogw'obwamalayika ng'ali munda mu mubiri ogwo ogwitibwa yesu
ngakola okuva okwokubiri yali agenda okuleeta okununulibwa okw'omwoyo ku lw'abaana ba Katonda bonna era kati ku lunaku olw'enkomererwa ajja kujja nate omulundi omulala okukola ki okukola ekitundu eky'omubiri okuva kwaffe mu nsi eno n'okugenda ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu n'omubiri ogw'obutagwawo era kati mulaba nti mu kiro mu mitendera omusanvu egy'ekkanisa abannamawanga okufa kubadde ku nsi kuno naye ate mulaba nti ku makya abaebbulaniya bafuluma era kati ku makya ag'ekyasa ekijja mu lunaku olujja olw'ekyasa olw'emyaka olukumi ekyasa eky'omusanvu bona ne batabani ba Katonda bonna bajja kufuluma okuyingira mu mibiri egy'obutagwawo era tujja kufuluma nga tulina emirembe gyaffe tukyusibwe n'ab'ebiseera ebyayitawo nabo bajja kujja mu mibiri egy'obutagwawo nga bamaze okuzuukira mu mubiri ogw'obutagwawo ate tugende ku mpaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu n'oluvannyuma tujja kukomawo oluvannyuma lw'emyaka esatu n'ekitundu oluvannyuma lw'emyaka esatu n'ekitundu oluvannyuma lw'ebibonyaabonyo fe tujja kubeera mu ggulu ku mbaga y'omwana gw'endiga oluvannyuma tukomewo ku nsi ku lw'obwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa tusobole nate kubeera mu nsi eno ensuubize mu bwakabaka bwagenda okutuwa ng'amaze okutuwa emibiri egy'obutagwawo emigya egiwereddwa ekitiibwa era kati ani oyo ali mu kukola omulimu guno mu lunaku olw'enkomerero ogw'okuyita n'okukuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna mu lunaku olw'enkomerero nti mangu ennyo tusobole okukyusibwa n'abafiira mu Kristo bazuukire naffe abakyaliwo tukyusibwe agamba mu kubikulirwa 22 olunyiriro lw'ekumi na mukaaga nti nze Yesu ntumye malayika wange olw'obujulizi obw'ebintu bino byonna mu makanisa ani oyo atuma malayika wo omubaka ye malayika w'endagaano malayika wa Mukama ajja kubeera ng'alabisibwa mu malayika omubaka ng'atutegeeza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu ajja kubeera malayika omubaka ng'alabisibwa era ng'atutegeeza n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere ery'okubekwererwa essuula esooka olunyiriro olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi na lumu nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama ne mpulira ennyuma wange eddoboozi ng'ery'akagombe nga ligamba nti nze Alufa ne Omega omubereberye era asembayo. Alufa ne Omega yaani omubereberye era asembayo yaani ye mwagala waffe Mukama Yesu Kristo omulokozi waffe era ajja kuba ng'ayogera naffe mu lunaku olw'enkomerero n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere ery'enjiri ey'obwakabaka ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu era kati mu kubikulirwa essuula ey'okuna olunyiriro olusooka kigamba nti oluvannyuma lw'ebino ne ndaba era laba oluggi nga luggule mu ggulu ne mpulira eddoboozi lye nasooka okuwulira ng'eri akagombe nga lyogera nange nga ligamba nti yimuka okujja eno naakulagenga ebintu ebirina okubaawo oluvannyuma lw'ebino okuyimuka okujjawa mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda era naakulaga atya okuyitira malayika omubaka ajja kutulaga ebintu ebirina okubaawo oluvannyuma lw'ebino kati waliwo ebintu ebirina okubaawo mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda mu kkanisa Mukama Yesu Kristo era ebintu bino byonna bijja kutegeezebwa abawala ne batabani ba Katonda mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda okuyitira mu kulabisibwa okwa Mukama Yesu Kristo malayika w'endagaano okuyitira mu mubiri gw'obuntu okuyitira mu malayika w'omubaka era ensonga lwaki nti ebintu bino byayogera yagamba nti ajja kubiraga ajja kubitegeeza byonna ebirina okubaawo amangu oluvannyuma lw'ekkanisa omusanvu ez'abannamawanga kati bitegeezebwa ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo okuyitira mu malayika w'omubaka kubanga mu malayika oyo omubaka mujja kubeeramu mu lunaku olw'enkomerero mujja kubeera mu malayika w'endagaano malayika wa Mukama ng'alabisibwa era malayika wa Mukama Yesu Kristo oyo yafukibwako amafuta n'omwoyo omutukuvu n'omwoyo w'endagaano n'omwoyo ne malayika w'endagaano mu lunaku olw'enkomerero
era kati mulaba ntoye malaika okubekorera esule omusanvu olunyiro olwokubiri yajja n'akabonero akakatonda omutukuvu katonda omulamu era akabonero kakatonda omulamu ye mwoyo omutukuvu temusunguwazanga omwoyo omutukuvu wa katonda eyabateekebwako ng'akabonero okutuusa ku lunaku olw'okununulibwa abaefeso olunyiro olwokuna olunyiro olwasatu ne mu befeso esula esooka olunyiro lw'ekumi okutuuka ku lw'ekumi n'ennya nate ow'obujulizi olw'okwaniriza omwoyo omutukuvu ku lw'obulokozi bwaffe ekitegeeza okubatizibwa okw'omwoyo omutukuvu omuntu kw'aweebwa ng'amaze okukkiriza kristo ng'omulokozi we era n'anaazibwako ebibye musayi gwa kristo era awo omuntu n'aweebwa obulokozi obw'ebibala ebibereberye eby'omwoyo n'aweebwa omwoyo gw'obwamalayika oguva mu mutendero gw'omukaaga eye mwoyo gwe mubiri ogw'obwamalayika bwe tugenda kubeera nagwo obutagwa bwonna y'ensonga lwaki bwe twazaalibwa ku nsi kuno twajja mu mibiri gino egivunda egifa mu kwagalako bwa katonda okutali okutuukirivu era nate ne tubeera mu nsi muno mu kwagala kwa katonda okutali kutukuvu ennyo naye ate kitwetaagisibwa okuzaalibwa ogw'okubiri tusobole okuweebwa omubiri ogw'obutagwawo era bwe tutyo tutandike okukola kristo atuwe omwoyo gw'obwamalayika omujja oguva mu mutendero gw'omukaaga mu lunaku luno olw'enkomerero nate atuwe omubiri omujja n'omubiri ogufuusibwa ogwereddwa ekitiibwa ogulabikira ddala ng'ogugwe ogw'obutagwawo bwonna kati mu kuzaalibwa okujja twaniriza omwoyo wa kristo ne tubeera n'obulamu obutagwawo naye ate mu mubiri tetulina mubiri ogw'obutagwawo omubiri ogw'obutagwawo gulina obulamu obw'akaseera obuseera naye ate tulina ekisuubizo nti ku lunaku olw'enkomerero tujja kuweebwa omubiri ogw'obulamu obutagwawo omubiri ogw'obutagwawo gutavunda kristo gwagenda okutuwa ffenna abakyaliwo n'abaafiira mu kristo ajja kubawa nate omubiri ogwo ng'amaze okubazuukiriza mu mubiri omujja naffe atukyuse mu kiseera kino eky'enkomerero bwe wabeerawo omuntu yenna muganda waffe agenda ng'ekisa ekyo tekinatuuka tewali buzibu ajja kukomawo n'omubiri ogw'obutagwawo omuto gw'obuvubuka ogulabisibwa ku myaka 18 okutuusa ku 21 egy'obukulu awo ekitegeeza tewaliwo obuzibu bwonna omuntu yenna bw'agenda nga tetunakyusibwa naye ffe abakyaliwo tujja kusigala wano nga tulwanira ddala nga tukola mulimu gwa kristo newankubadde olusi tulina ebikemo eby'enjawulo ebizibu n'okubonaabona ku nsi kuno naye bwe tubonabona naye tujja kufuga naye bw'atyo omutume pawulo bw'ayogera mu baluumi essula y'omunaana olunyiro lw'ekumi n'ennya okutuusa kwayo 39 ng'ayogera nti tujja kulaba okulabisibwa okwa katonda okw'ekitiibwa n'okw'abaana ba katonda kuno kwe kulabisibwa okw'abatabani n'abawala ba katonda mu mibiri egy'obutagwawo egiwereddwa ekitiibwa nga balina emyoyo egy'obutagwawo egijja kutuukizibwa mu kiseera kino eky'enkomerero bwe tugenda okuweebwa omubiri ogwa ddala ogw'obutagwawo oguwereddwa ekitiibwa fena tubeere ku ndabika ne ku kifaananyi eky'omwagalo waffe omulokozi waffe mukama yesu kristo era kati bino byonna biri mu kuva kristo kwali mu kukola kati mu kiseera kino eky'enkomerero y'ensonga lwaki nti ali mu kuyita n'okukuŋŋaanya abalonde ba katonda bonna ku lw'okubatwala mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka 10 naye ate mujjukire nti buli kimu kyonna kiina omutendera gwe kiyitamu katonda takola nga omuntu atalina puloguraamu eteekebwateekebwa obulungi mulaba nti okuva bulijjo bwonna kubeeramu ababereberye ba katonda nga okuva okw'abaebulaniya bwe kwalimu eggwanga ly'abaebulaniya kubanga eryo ly'eggwanga eribereberye mu maaso ga katonda era ensonga lwaki yesu kristo nate yayita mu mitendera gye gimu mulaba nti yali mu misiri era okuva mu misiri katonda n'amuyita
Nagamba Yosefu nti omwana amujje mu Misiri amutwale mu Isirayiri nga bwe yayita okuva mu Misiri Abaebbulaniya n'abatwala mu nsi ensuubize kati buli mutabani ne muwala wa Katonda ayitibwa okuva mu nsi mu nsi eno era abisibwa mu Misiri era atutwale mu nsi ensuubize ey'omwoyo omutukuvu ey'okubatizibwa okw'omwoyo omutukuvu n'oluvannyuma mu lunaku olw'enkomerero ajja kututwala mu nsi ensuubize ey'omubiri omujja ogw'obutagwawo nate atutwale mu nsi ensuubize ey'obwakabaka ow'emyaka olukumi obw'ekitiibwa obwa Kristo era ka tusobole okulaba ani ali mu kukola okuva kuno yaani ye Yesu Kristo malayika w'endagaano malayika wa Mukama kati ku lunaku olw'enkomerero yasuubiza nti ajja kuba ali ku nsi okuyita abawala ne batabani ba Katonda okwatwala mu nsi ensuubize ey'omubiri ogw'obutagwawo omujja n'e obwakabaka obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa ye malayika yali wa njawulo ku balala ali wano akanga ava mu ggulu era tumulaba yali nga 28 ogwokubiri 1963 nga yambadde ekire kino ekyakolebwa bamalayika okulabisibwa ku nsi era ajja kulabika ku nsi oluvannyuma mu buweereza bwe ng'ali mu biriga obuntu oluvannyuma lw'abamalayika omusanvu okumaliriza obuweereza bwabwe oluvannyuma ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo ejja kubeera n'obuweereza bw'amalayika w'endagaano wano mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda era y'omu eyakola ng'ayitira mu mubaka owa buli kiseera ekiseera ekya buli kiseera kati mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda nate ajja kukola okuyitira malayika wo omubaka ng'ayitira ng'akunganya abalonde ba Katonda mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda nga bagamba nti muyimuke mujje eno mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda n'abalaganga ebigwanidde okubaawo oluvannyuma lw'ebino oluvannyuma lw'ekkanisa omusanvu ez'ekkanisa abannamawanga era kati Kristo okuyitira malayika w'omubaka malayika w'endagaano ajja kulabisibwa mu mubiri gw'obuntu malayika w'omubaka ayogere n'ekkanisa ye ebintu byonna ebirina okubaawo amangu ye Kristo ng'ajjira ku muvuzi w'embalaasi enjala ey'12:19 ng'ajjira mu lunaku olw'enkomerero ng'ayogera mu kkanisa ye mu lunaku olw'enkomerero era ng'ayogera mu bantu be okuyitira mu mubiri gw'obuntu El libro de los sellos en español página Gustavo Chobonero mu Spanish ku papula ora vela tano mukaga omtestesu kuja kwa Kristo ko kubiri ngayogera ku muvuzi w'embalaasi enjala y'okubikulula 19 yagamba nti naye omwagalwa waffe mukama waffe bw'alabika ku nsi ajja kujjira ku mbalaasi enjelo ng'omuzira era ajja kubeerera ddala Emmanueli kigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu kigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu ye malayika oyo owamalayika w'omukama Yesu Kristo omubaka ow'ekiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda era omubaka ow'ekyasa eky'obwakabaka era ye mubaka ow'ekyasa guno gwe mulundi ogusookedde ddala Katonda okutuma nabbi nga wakyasa mu kanisa eya Mukama Yesu Kristo nga bwe kyali mu Katonda we yatuma nabbi ow'ekyasa mu Baebbulaniya bwe yatuma nabbi Musa ng'ebyo tebinatuuka Abaebbulaniya baali tebalina bannabbi baali balina bannabbi naye mu bo tewaalimu nabbi nga wakyasa Yakobo taata wa azaala ebika 12 ebya Isirayiri yali nnabbi ne Yosefu mutabani we naye yali nnabbi naye tulaba nti mu bo tewaalimu ow'ekyasa Ibulayimu ye yali nnabbi wa kyasa naye ate Isirayiri yali akyali mu nnyingo ze munda mu mubiri gwe kati tulaba nti Yosefu naye yali teyali nnabbi wa kyasa naye ate mujjukire nti bannabbi bonna balabisa okujja kwa Kristo okwasooka n'okujjako okw'okubiri naddala nga balabisa ng'alabisibwa mu Yosefu mutabani wa Yakobo lwaki kubanga ye yali omubereberye owa Yakobo porque con Raquel fue que Jacob se había casado
okwitira Yosefu yali muberebere wa Yakobo okwitira mu Rakeli kubanga bamuwa omukazi omukulu Leya era okwitira mu ye n'abeera n'omuberebere ayitibwa Lawubeeni naye ate mu maaso ga Katonda Lawubeeni teyali muberebere omutuufu kubanga omukyala gwe yali ayagala Yakobo yali Rakeli era kati mulaba nti Lawubeeni yali muberebere naye ate kifo kino yakifiirwa omukisa guno ogw'obereberye ne gugenda ku Yosefu era Yakobo n'agusabira Efulayimu ne Manase kati mulaba engeri mu Efulayimu mulabisibwamu ekkanisa Mukama Yesu Kristo ne mu Manasesi mulabisibwamu Abaebulaniya era kati mulaba engeri omulundi ogwasookera ddala Katonda okutuma nabbi nga wakyasa mu Baebulaniya gwali bwe yatuma nabbi Musa ku lw'okuva okwali kugenda okubaawo oluvannyuma omulundi ogw'okubiri bwe yatuma nabbi ow'ekyasa mu Baebulaniya gwali bwe yatuma Yesu bulijjo bwonna nabbi ow'ekyasa ajja ku nkomerero ey'ekyasa okutandika ekyasa ekirala kati Yesu teyali nabbi wa kyasa eky'ebiragiro wabula Musa Yesu ye yali nabbi ow'ekyasa eky'ekisa y'ensonga lwaki yajja ku nkomerero ey'ekyasa eky'ebiragiro alyoka atandika ekyasa eky'ekisa katulaba nti omulundi ogusookedde ddala Katonda okutuma nabbi ow'ekyasa mu kanisa Mukama Yesu Kristo weewano ng'atuma nabbi malayika w'omukama Yesu Kristo mu lunaku olw'enkomerero mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda mu kyasa eky'obwakabaka mu kuva okw'olunaku olw'enkomerero okw'akabonero ak'omusanvu okuva okwa malayika ow'endagaano malayika w'omukama okukola okuva kuno okwitira mu malayika w'omubaka okutwala mu nsi ensuubize y'omubiri omugya mu nsi ensuubize mu bwakabaka obwa Kristo obw'emyaka olukumi obw'ekitiibwa era katusobola okulaba ekyama kino eky'okuva okw'akabonero ak'omusanvu ku lw'okuva kuno okw'akabonero ak'omusanvu tulaba nti omuteeseresa okujja kwa Kristo okw'okubiri yayogera ku malayika w'omukama Yesu Kristo mu kitabo mu kulupapula 3:1 okutuuka ku 3:3 mu kitabo ky'obubonero agamba nti mulabe bulungi mu kiseera Katonda kye yali agenda okununula abaasooka amataba yatuma empungu bwe yali agenda okununula Isirayiri nate yatuma empungu ekitegeeza nabbi Musa kubanga nabbi abeera mpungu alabisibwa mu mpungu temukkiriza nti Yokaana bwe yali ku kizinge kya Patimo obubaka buno bwali butukuvu ennyo ng'atasobola kubuwa malayika kati malayika ono omubaka kati temulowooza nti malayika ono omubaka ono nabbi kati tukirabe wano kati tulabe wano mu 10:2 bw'abanga yali si mpungu yali malayika mubaka naye yali nabbi eyabikkulira Yokaana ekitabo kino kyonna eky'okubikkulirwa era kati katulabe Yokaana kye yalaba nze Yokaana nze yalaba era ne mpulira ebintu bino oluvannyuma lw'okuwulira era ne ndaba ne nvunama mu maaso ga malayika eyandaga ebintu bino byonna naye malayika n'angamba nti laba tokikola tewaliwo nabbi owa ddala omutuufu oba omubaka asobola okukkiriza okusinzibwa n'amugamba nti nze munno ow'omu bannabbi abakuuma ebigambo by'ekitabo kino sinza Katonda okubikkulirwa 2:8 okutuuka ku 9 era kati ekitabo kino kyali kya mugaso nnyo kino ky'ekigambo kya Katonda mulabe nti ekigambo kya Katonda bwe kibikkulirwa kiba kirina okujjira bannabbi kubanga be babeera n'ekigambo kya Katonda bokka
era ku lupapula 326 mu kitabo ky'obubonero nate agamba nti musajja kubeewo omuntu y'omu y'oyo gwe tulaba mu kubikolerwa 228 kati ani oyo aliwaawo ye malayika owa mukama malayika wa mukama Yesu Kristo oye Musa nate Eliya ye malayika eyabikkulira Yokaana ebintu bino byonna era kati katulabe wano omu kyamateeka olw'okubiri esula ya 3 mu bbiri olunyiriro lw'ekumi na lumu kigamba nti ng'empungu esaasaanya ekisu kyayo epapalira ku bwana bwayo yayanjuluza ebiwawatiro bye n'abatwala kitegeeza Abaebbulaniya n'abasitulira ku byoya bye mukama yekka ye yamukulembera so tewaabanga katonda mulala wamu naye yamulinnyisa ku bifo ebiggulumivu eby'ensi n'alya ekyengera eky'ennimiro n'amununyanga omubisi ogw'enjuki okuva mu lwazi n'amafuta okuva mu lwazi olw'embaalebaale era kati mulaba nti Katonda yabatwalira ku mpungu ey'amaanyi ddala Musa Katonda nate alabisibwa mu mpungu era n'abaana be bonna balabisibwa mu mpongo ensonga lwaki kigamba nti muzibwe obujja ng'empongo era kati abalonde ba Katonda mu lunaku olw'enkomerero bajja kuzibwa obujja ng'empongo babeere abavubuka abalabisibwa mu myaka 18 okutuusa ku 21 abaana nabo bajja kufuuka abavubuka n'abakulu nabo badde wansi babeere abavubuka mu mibiri egy'obutagwawo awo tubeere mu mibeere gy'obutagwawo egiwereddwa ekitiibwa gye tugenda okubeera nagyo mukama gy'agenda okutuwa era gwe mubiri gwe gumu gwe tugenda okugenderamu era n'abafiira mu Kristo gwe bagenda okuzuukiramu abaafa mu biseera eby'enjawulo eby'emabega katika tulabe wano ku lupapula 14a mu kitabo ky'obubonero mu kitabo ky'ebino okuddwayo ku 144 mu kinokoddwayo ekiva wano mu bubaka obuyitibwa ku biwawatiro eby'enjiibwa enjelu kati tulaba nti waliwo ekintu ekijja kujja mu lunaku luno olunaku olumu ebiwawatiro eby'empungu enjelu bijja kukka wansi atutwale empungu abeera nnabbi era Katonda naye alabisibwa mu mpungu y'ensonga lwaki malayika w'endagaano malayika wa mukama yeeyo empungu ey'amaanyi ddala era agenda kujjira mubiri gw'obuntu mu malayika w'omubaka era mu biwawatiro bye obuweereza bw'emizeetuuni ebiri Musa ne Eriya ajja kututwala nga tubuuka okuyingira mu nsi ensuubize ey'omubiri omujja tuyingire mu nsi ensuubize ey'obwakabaka obw'emyaka 10 nate ajja kututwala ku mbaga ey'omwana gw'endiga era kati tusobola okulaba nga bwe kiri mu Malaki essula ey'okunoonyerera olw'okubiri ng'agamba nti naye mwe abatya erinnya lyange enjuba ey'obulokozi erizaalibwa ng'eyina obulokozi mu biwawaatiro byayo okujja okw'enjuba ey'obulokozi mulaba nti buli lunaku ku makya wajja enjuba era mu buli lunaku olujja olw'ekyasa bujja kujja Yesu Kristo ng'ayina era nga y'enjuba ey'obulokozi mu biwawatiro byayo Yesu Kristo n'obuweereza bwa Musa n'obwa Eriya n'obwa Yesu mu kiseera kino eky'enkomerero ng'ayita era ng'akuŋŋaanya abalonde be bonna empungu ento Yesu Kristo teyagamba nti
omulambo wegule empungu ezikunganira omubiri omulambo ogw'omwana w'omuntu oye naatali ya mubiri gw'omwana w'omuntu n'omusaayi gwe talina bulamu mu ye kati okuva mutendera okugenda mumulala mukanisa mukama yesu kristo ekanisa ezzenga erya omubiri ogw'omwana w'omuntu omwana gw'endiga mu buli kiseera kyebayitibwa okubeeramu kubanga we wabeera empungu abaana ba katonda nga bali omubiri gw'omwana w'omuntu era kati ajja malayika wa mukama malayika w'endagaano empungu eyo y'amaanyi ng'alabisibwa mu malayika w'omubaka mu nnabbi empungu okuyita n'okukunganya abalonde be bonna empungu n'okubuuka nazo okugenda ku mbaga ey'omwana gw'endiga ng'atutwala tuli mu mubiri omugya kuno kwe kuva okwakabonero ak'omusanvu era akabonero ak'omusanvu kwe kujja kwa mukama okujja kwa malayika w'endagaano malayika wa mukama okujja kwa yesu kristo ng'ajjira mu mubiri gw'obuntu mumalayika omubaka mu lunaku olw'enkomerero gubadde mukisa ogw'amaanyi erinza okubeera no nammwe nga mbawa obujulizi obw'okuva okwakabonero ak'omusanvu okuva okwakabonero ak'omusanvu emikisa gya mukama yesu kristo malayika w'endagaano omulokozi waffe gibeere kumwe mwenera nange era mangu ennyo ffenna tubeere nga tuli bategeka obulungi okukyusibwa n'okukakulibwa era mangu ennyo bonna abakyasigaddeyo basobole okuyingira omubalo ogw'abalonde ba katonda gukomekerezeddwe fe abakyaliwo tukyusibwe n'abafiira mu kristo bazuukire ffenna tugende ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu ne kristo empungu ennene ejja kututwala ku mbaga ey'omwana gw'endiga empungu ey'amaanyi ejja kulabikira mu kiseera kino eky'enkomerero omubiri gw'obuntu mumalayika omubaka mu linnya ly'obutagwawo erya mukama yesu kristo amiina era amiina mwebale nnyo okulw'okumpuliriza ab'oluganda emikwano abali wano era mweyongereyo mu maaso nga muweereza kristo olunaku lumu ajja kututwala malayika w'endagaano empungu ey'amaanyi ku mbaga ey'omwana gw'endiga baliwo abo abali mu kuva okw'akabonero ak'omusanvu abali mu kuva okw'empungu ey'amaanyi yesu kristo wano mu latin america ne karibiyani tuli wano mu latin america ne karibiyani era tujja kutwetesetesa obulungi okugenda mu nsi ensuubize ensi ey'obwakabaka obw'emyaka 1000 obw'ekitiibwa tweteeseteese era tulinze okugenda ku mbaga y'omwana gw'endiga mu ggulu katonda yeeyongereyo ng'abawa omukisa mwenna era abakuume mweyongereyo n'okuva okwakabonero ak'omusanvu era mangu ennyo tujja kubeera n'emibiri emigya egy'obutagwawo era mangu ennyo natte tujja kugenda ku mbaga ey'omwana gw'endiga n'oluvannyuma tujja kukomawo ku nsi kuno ku lw'obwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka 1000 obw'omwagalo waffe mukama yesu kristo katonda bawe omukisa era mwenna mubeere n'akawungeezi akalungi